mizanyo jafe. Abatu teka musente, beba tinazi beauty clinic. Ikola kunsoso. Omchalo olieyo. Wetaga kutereza skini yo. Skini ya kononeka kubambi. Oyagala kweruka, kufuka mzungu. Waliwa kataketake, oyagala ka chocolate, waliwa black, waliwa esiga kubizigo, nebikuonona, oyagala kudda, mwonsusulu. Obugalo bwagaana okuterera bwasirira Tinaz Beauty Clinic. Bakola delivery munsi yonna, oli London, oli America, oli Qatar, oli Take, oli Mbuwalabu, eno mbayindi, oli India, oli Kalangala mu bizinga byesese, oba Vatican eri mbapadiri. Choyagala chikutuukako. Ennamba eri 0702-591410. Oba 0772-062509. Ngotuse kumukugu tina. Uwa. Chiyama. Hii? Chichichi. Chiyama. Eh? Siku mbuya. Chiyama. Chiyama. Eh? Tondaba nze nebi uundu. Mkundaba. Wagude mbate muu. Bakubye nzira bayo nyo nyo. Eh. Eh. Uwa. Basambye nze. Ni bakuba. Nga mpulile dobo ze singa. Ngali amukazi. Eh. Ya adumira. Bakuba basambye nyo nyo. Wabade bakukuba ngoulira kuliko mchara. Kuliko mchara wada nga ya samba. Ya adumira. Aba kazi doba na aba batia kati. Tuanna. Ni bakuba ni bakutusa kujo. Eno notu zimpia singa. Mugongo kuzita. Kakati? Bakukuba, bakulanga chi. Chichi. Uri ya bagamba ya hivu chapa. Hivu andi kubi na chila mu vyanswe mu. Vyanswe mu ya nabi ya mkutusiza kwecho. Chila vika. Vanga uvida wawo chanswe mu lete chile ya mu hivu. Kuandi kubi yanswe mu. Chitegeza bebali ya raba kukubilanga masimu. Chila vika chila mani. Kaya zo kwa bo. Awo wema tuuse. Habitu nabi no katibili nyanka andago. Bigenze wala. Ebintu bino kati tutuuse okubiyingiza mu poliisi. Kubanga bw'ogamba ku byekyapa. Omuntu eyalina alina ekyapa kya nswemu. Mumanyi. Kaakati bwe tuddako ku ludda lw'amateeka. Abakyala, mateeka tigatulambika bulungi. Galambika bulungi. Kaakati ssebo twagala tumanye. Ensonga okwetoloolerwa okutwala kw'ennyumba, okutwala kw'ettaka, ebe eyina kutambulira ku kintu eki? Biwandiiko. Olina ebiwandiiko byonna by'olina ebikakasa nti omugenzi yakukwasa awantu wano olabirirewo. Chairman yakukoje bulungi okubuuza kirina kye kirina ebiwandiiko byonna birimu eki byachainingibwako bulungi nebiteekebwako n'ekinku balowooza mmala kwogera nti nagundibwa biki byatuviire kirina kye kirina chairman biwandiiko birina byonna birina. Nolecha mjakalechi kulechi. Chama ni uwa kaji. Uwono wa kaji. Umkaji mungu jawa. Kakati guwa msajia watu wa kumiraji. Chama. Ichapa. Nebi chiramu. Nebi unna. Nebi wandi ukubi unna. Nisendi gina. Iye? Na ye. Namala na kuyari ya. Achari mudamu atichakula fana na hindi. Sembo ya linga achari mudamu. Achari mudamu iswe imu. Mwede uwandi kuhili na ya vinde chapa, mechiramu, na habimpa. Na hina ngamba. Uwe wali nevi intu vya nswe imu. Iye, nganze mpina, na hina ngamba. Mwala unachi. Wanaba kuzi nga wezese miaka kumi na unana. Na huku asi. Nange wetyo we nakola nekola ki mwana mukasita yaweze miaka 18 nemuyita nemukwasa ki ebiwandiiko byonna ebiwandiiko wabiwadda naki nabimuwa kasita yaweze miaka 18
naye naki mu kiseera kino ali ku ssomero wakolamu ensobi naawe baani aba aliwo tewaaliwo baliwo naye nga nina ofuna obuvunaanyizibwa muzeyiwe nga bwe yaŋŋamba ndimukwase kasita aweze emyaka 18 aba yeetegerera aba atuuse emyaka egyetegerera ebyapa wabiwadde omwana oyo biwadde omwana kakati nno ebintu kati bikuze bivinye enkandago kati wano wetubiyingiriza mu poliisi nga bwe nnakugamba tengamba wetuuse edda gwe kiwino manya ekisozi ka bwekima ngu kamanyi oba toli fiiti oba toli musajja nga owera bulungi tusaakayitako mana sonya okulwawo omanyi kimangaawo wansi waliwo akasozi akaliwoawo mbe oba toli musajja nnyo kasobola okulema okuwambuka ssebo mwana mbadde nveeyo naye nga bwebimanyi olibisoza okunkwatakwatamu kaawo olibimbadde nkyayiyayakaawo mukubo benerabidde baby surprise Sebo nange ndi musajja muyiiya kyolina omumanya naye kati mu mu byonna byonna surprise yo gikoze ngirabi ogenza okulanga bino buno obuntu buno bwebensana ate nga sibona nti bubwo kwata ate bumpaka biskuiti kwabana biskuiti bukale kasobola tomwagala kederi naawe sibumpa biskuiti wabana Nam. Tunga mato simye. Tumpa nze biskuiti nawe. Nze njagala biskuiti, ndia biskuiti. Baba. Leta. Abula mumpi bannange osesa. Abula mumpi bannange. Kali. Kino obugenye biskuiti. Ate sweet. Kati ate ono sweeti ye omumpangaani nam kyogamba tokimanyi tokimanyi lwaki nkwadde oyo sweeti eki nam olese kano ka sweeti kwoba ntokotera guno gaana n'okanyuma naye kano wandirese nno ku sweeti omulala naye kano kazi oyo yasinga oyawuuma oyawuuma yasinga teri muyasinga okuwuuma oyo si waabaana kyonomanya yaliku teri muyasinga oyo switi golaba omumpi wakomawakwatekati gosobamumfunira Uchari guwa fechi. Mwenze mkubuli le guno mwana baambi atandu so kunkwa senaku. Munaachi. Gamba naachi. Kwe, uchima njinti. Neku somero guwa tolo seyi. Mwana zaibu, stole biyo naachi mwana. Benta mwana ukunta ama. Watime gu naachi ogo. Nagu saanze. Negu nimbali mbao. Sima inti. Sima inti. Navude kusomero. Aba somi sabangambi. Sima inti mugezi nyo. Eche. Achuli. Ndiye mugogezi nyamageza amanji gagugobeza kusomero. Ba mino naye no munaye mpe tusekana yenze mwatu mpulira ntandi sokwati wenna kubambi. Kubanga chobo manya buli muntu abaddagu kwatirako. Batandi sokwechanga buli omunya tandi sokwe tulubaba. Tiwachi alayagana kuogera kunachi. Katola mulamwe waka. Abadde abeerera wogo gwana. Na yeyo omu kubantu batachayagana kudda mukutunulako. Kuloza kugenda kola kutya bani. Niwe. Enewe simanyi naye nagwe mumpinze mpulira nakwetandisa okunkwata baambi kubanga kakati
Ochimia badai na chance jamani nyonyonyo wakusoma na tukapaka waya gala. Leo chance sanga jikosa sasa. Leo kwa tegua gende de dalobongo. Umana kwa zonto bugenza bumuambi la dara. Mana kwenze mpia chini kwa sana nina kuno. Kati uka chigenda kukula chiti ya baambi. Ati tusoma prepsi. Yee, mutoma bidebi ya uwe gulo. Nye mwago, inga tocha jia kusomero. Muna gozaba tika jia kutoma muna nge mama tajinya tente. Nye yalizo na yogea ni head teacher. E chukuru olaba neti dada. Aba abana nabona dinde mba kuhye. Nga abana bambuma nyo bande jeje jaba. Veda bambuma buma nawe ngoti jaba naka. E neti wali fude kubigambo vya wana gwarize no osoma. Kitufu. Na ye wali wone neti dada kema gamba. Yeah. Busima nyo butatuma buno bukuru mago kudu. Kati tida bikateti no tendiko. Eda kati gwete nkugamba nakato kati engezi jodi gwe ngochari muto bambi mwe muto me choma kati edane waji banyo wagambe muto menga mwe muchari bato muto mwanya moku vona abona angande kati wendi kuba kati mchacho manyo mwende mwesifu na kati mwe muto me muto polo kubele obulungi mumato na temuka wanyande nebajo babu ujiga. Hey, I'm not going to be able to do it. Bantu chatu chibu. Bantu mama nachi, wetaka, ateka zende, ateka. Emi tawana jabu jabu. Chibu waka mizemu. Banna. Omuami, wali uo omuami? Nsue mugu yali akola gana na ye. Omuami oyu, so yali akola mubanga. Ono tata milo goyanga bako wegayaza. Aha. Uyo wegayaza. Tata milo ya kugamba. Kakati, omuami oyu. Yatuka ekiseera nga afunye okutiisibwatiisibwa. Bamukubira amasimu, bamubuuza, nsuwemu omumanyi. Ebintu bya nsuwemu obirina. Yantegeezaako. Naye nno ekyaleese obuzibu, ng'ennamba abo abamukubira amasimu bazikweka. Nga tayinza kubamanya. Kubeera mbadde ngenda kugamba nti atuwe ennamba z'amasimu kwe bamukubira tube banoonye. Nga tebaziraga. Nagenze okuddayo okutunula ku mwami oyo. Nga baamukubye bizibu. Baamukubye. Omusajja baamukubye. Biwundu, bawulu badde. Baani, yabategedde baamukubye. Abeere nno nga abategeera. Era nga bamubuuza byapa. Ebintu by'omugenzi. Naye mbu abantu abaabadde bamukuba. Okusinga yawulidde eddoboozi nga lya mukyala. Mukazi n'abakazi batuuse ku ddaala erikuba abantu okutuuka ku ekyo. Chairman. Bwabanga mukazi yakubye omusajja oyo tewali mulala. Omumanyi? Oyo mama naki. Oyo mama naki chairman tewakana. Leka naawe. Kakati mama, twebuuze. Mama naki okutuuka ku kyo okukuba omusajja okutuuka ku ekyo afaaki. Olyose n'oleeta ekibuuzo ekyo kyennyininnyini. Chairman ojjukira bulungi ensonga za Kazende Boy ne mama naki ze balimu emabega wali. Nga bakayana Kazende Boy agamba mama naki amuviire afulume ennyumba ya muganda we amalekere omwana ajjamu okuza bitolijjukira bulungi. Kati ekyo kyennyininnyini omukazi oyo asobola okukistandingako n'anoonya omusajja oyo amuwa ekyapa.
Mama nacha sobulo kweta asakaze ndi kufuna ichape echi. Ate waba ya China. Na inga mama nacha amanya agajja waga kubo musajjo kutuka kwecho. Chea mani. Oyo mkazi mulaba mulaba. Nze nalimba deko ni mama nacha wetu. Ngambuli labu lichimu. Oyo mkazi mumanya kubwa ku epaka kuzeli. Chea mani mwanto okole chintu. Kwa mutima. Nasi mubili inti mubia. Ina kumalana kubeda na mubili mungi ya okole chintu. Mutima. Oyo mukazi mumulaba bulabi mutumumanyi kale tetujja kugana ati tujja kugana ati bata ekanyiza kutukola ati inga kukola ki na iba nange esonge eno kati tujikwasize wamu kitu tukwandaganire wamu banange chemanga tujamba makagali kino kuna ati ate obuzibwe bujjo kuva kwe kubanga tulooza mbu tuyamba naye nga go tuyamba ate ya inanyini buzibu yakolera dalu buzibu ante echo nacho tuchinonyereze ko tulabe ubaye nyini ya ali mu bizibwe ebyo naye nze sirowoza anti ya bilimu Funya mu funya ndawaza bizivu kubanga simu najifuna ngabwo gambye na ye nange byanaki byantabula nenge nsonge nkuru ngambye kangenzi je nkwebazeeko kubanga ebanga yomalanga omulabirira era naliyo banga dene naye munewe balenyewe baledala kufayo mwana ye bwati nange sibirungi wande Mu butuufu ngesomero twakola kye tusobola ku lw'obulungi bw'omwana twagezaako buli kimu kye tusobola ne muwala waffe yatulemerera era tetumanyi kyeyasinziirako kudduka naye nga twatwala obuvunaanyizibwa okulaba nafunoonyereza ye kati ali ati eyo gyali bwatyo tugezaako okunoonya ku mirimu Teri mirimu bambuze baluwa taina baluwa jaina wadde ya pifo tajina. Era banango obutasoba bukulu okuzi bulumo okuzi. Naeka akati togwa musubi. Kisoka taina ye mikisa. Ogusoka wali okata kusoma kwa bakulu. Osoma mutwala nabanga asoma olweggulo ngate bwakola. Osoma igirize byemikono nabanga byabikola. Twala ogezanga okusiba enviiri byalani nokulunda nokanika emmotoka ngezo nabera makanika wasoro kanika zi computer so kanika emmotoka ebinene nasobola okutendekebwa tezaagala yasoma nnyo emmotoka basobomutendeka okukanika emmotoka basobomutendeka okuzimba byonna nebabikola wadde mwana muwala Nebyo na wabiwa sumisa. Na agenda na igeyo ya tinasolo kuwa. Nga inako wakola chini. Nabanga emisana asoku kuwa kubiakola. Ato regulu na agenda na akola chini. Wanunabanga nabia akola regulu na agenda na soma. Nabanga ate eda asoku kuwa nechitanga alechilo njimaso. Kari nchitegede. Nenga tuwe yanziza mnange. Okusoke chikuli zaabye na ayagala. Na yoba hali mchiuka. Na yeye waje nange byansobera kubanga twageza ko nyomusembeza twageza ko mubulize na ye munange bali bamusosola bokusiza kunoneza kutwala ngeja linti mukuru ngataina no bulemu bane nga bamusosola na ye oyinda kulaba ngo omubererawo oyinda kulaba ngo musama amani okulaba nti tebongera kumusosola neye kiririzemu ngomuntu Nenga munange tweyanziza nyo tweyanzege. Sinza butasiima. Neye kakati ate. Ero bizibu. Kakati olo kati basale yange yayitawo awo bwetyo negenda. Basale eyo gw'obadde oteesaaki. Kati temusobola nze jimpa. Mama naki. Basale eyo tandiki kuwadde. Era ekifo weekiri naye. Gw'obanga osazeewo gy'osome. Mujimpa nefumbira abana anti basale baya kusoma ebobosoro okudda netukutekanga mpitupi wani basale weri eri enasi netujikuwa kale neyaziza nyo Ngozi bawo.
Anzi ninyuse. Eh, unyuse. Burundi mwatu. Uri utya naye. Burundi tebo. Eh, unyuse. Eh, ninyuse. Mwe balukoro burundi. Munange no kati ogenda otereera. Mama aluwa. Mama tali uyo yagenze mukibina. Eh, yagenze mukibina. Ate yagambi ajja kuite agende eka. Okay. Akati nawe ogenda ka. Eh, kati ngenda waka. Kakati none kirala nakufunide omulimu. Banange te yamani. Banange te yamani nge wafunide omulimu. Nakufunide omulimu. Ngenda kutandika kugenda nganti ngenze kukola. Banange te yamani. Nga webale nyoteya. Kale. Banange webale nyoteya yamani. Nakufunide omulimu. Omuchala aliyeyo asika byakulya njagala obenga okola naye nga omuyambako. Katonda wange. Naye njagala obenga okola bulungi. Nga weyisa bulungi abantu okubaddamu obulungi okukola obulungi okubeera omuntu omugonvu ng'era bw'obadde otandise okubeera kati ate yongerako bwongezi obeere muntu mulamu ojja kuloba ng'otereera ddala era njagala obeere bulungi omulimu ogwo baleme gukugobako kubanga bw'okola ensobi omulimu ogwo bagukuwadde ku lwange bw'okola ensobi oba oswazizza nze owulidde saagala onswaze kakati ngenda kutandika ddi nenkya enkya osobola okutandika nenkya katonda wange kakati banange teyamani genda wetegeke tegeke bulungi ebintu byo maama omutegeeze maama ojja kumubuulira yekono kubasi sobadde musanga nze nkya kumakya nzije nkunone ontware banange teyamani wange yoyo Webale njote yabani. Kale mama ngenda kumugaba. Kale. Anage nyati wawe te yabayi.